Speaking as if MC, baby. Yeah, yeah. Kefra. Kasi mwachinda ula tutumuliza sente ze netuchivaamu kati buzibu ki tulina kutuula ne tuyiya batya wetuuka ekintu kino bw'okimanyi ndawula singa tumufuula omukulu w'essaza obwavu tuba tubufudde bakula eri gye tuli wamma Vayo pitewo. Nebo sebo. Wait at. Osusiza kamani. Na udebe wakoze Maria. Yes, wait at ko sebo. Kati bado ogenda kola ki? One. Obuzo okole ki? Ko sebo. Wefudde ekizibu ku kyalo kuno. Kati obuzo okole ki? Mama mwenye wala ko mufudde ekizibu wano. Okufukidde ekizibu. Mama kati nsonga ki enkubya? Nja kwongera singa totamubisawo. Mama mwenye wala ko muli kapi. Mwana bulungi bwa. Kale sebo. Kakala jana sulo lwaleero. Wepanga panga. Mukulu Mukasa. Mugwanya buzibu ki? Kusaba kwongerako naawe. Buzibu ki? Kusaba kuntaasa. Okimanyi bulungi. Nasasula buli kintu era ninasaba. Nendawula munnammwe olw'okuba ssente gyantwalako mukazi wange. Mugwanya olina obuzibu sina kindi mandwaze wammwe kuba waliwo akufuuyira emmindi loyini goyita mukazi wo mukazi mufu damu amagezi ofuna omukazi omulala Mukasa, Mukasa, Mukasa. Nkwise emirundi emeka. Era oyitanze
labula munnammwe ave ku mukazi wange oba si ekyo mujja kulaba akanvaamu. Beyo basime. Nasasula lorini mujja kulaba akanvaamu. Mujja kulaba akanvaamu wallahi mujja kulaba akanvaamu. Kugambe mwana gwe akakasajja mpulira kanta kakolere ki katuvuma katulangira katuyombesa tetulina kyakola siwufu oba kafaanana kati tekansebe konna kalinga akeekyalo eri tukakolere kinaye yose nebasanga muli kutya mama amali taliiko tubadde omwagazaki adde mwagazaki tambulodde ewuwo bubo badde nzo kumwebaza n'olwekyo muganda wa mulolini kyeyakola muwala wange lusi yakola ki yakola ki n'alyoka adda kuba wa mukwano gw'enfanfe n'alyoka we mufuna ku basajja abamu abasajja abamu nyabo maama n'omukule kuba muganda wa mulolini n'alyoka adda kuba wa mukwano gw'enfanfe Ewo katonda jase bigere. Nanja kugenda naye bana mwe sokola kwewuba. Kaira bona ali. Zunga ngoddayo. Zungira eri. Ne muwala muganda amuloli ajja kusubira byonna. Yakola muwala wange. Nyabo. Nyenye. Yala mwana ya kupera. Baba amwadira kujja. Katonda jase bigere. Ola bakiri. Wetoli ne Owaye mukulu. Odda we sawazi. Ogenda mu nnimiro. Ngenda mu nnimiro okulaba ku busoli bwange buno. Omwana yangambye omuddo gumeze. Ekirungi? Yes. Kusanze wano totya. Yes. Buli kimu kiri bulungi. Yes. Mba wandawula. Yes. Ebigere bino. Yes. Ku nsonga ziri zeyatugambye. Tubadde twogera ku nsonga ezitusomooza mu nsonga eno. Yes. Era tusazeewo nkyaze abamu ku bakungu ku kyalo ewange. Yes. Ndawula ajje ayogeremu nabo. Nenga ndawula nasobola okubamatiza. Seruganda. Oyinza otya okumbuuza ekibuuzo bwekiti? Gwe nkyakira wange ndawula ajje ayogeremu naffe. Kati enkya olw'eggulo nga nvudde mu nnimiro yange. Ngenda kuyitirako eyiiwo tusale entuntu n'enteekateekeza olukuŋŋaana olwo. Era nja kuba nkuwuliriza ate ndawula omumanyi. Tajja ngalo. Omumanyi. Tusuubirayo akantu. Seruganda. Ekyo tekiriiko kubuuza. Nze senyigira watafuna. Shopping at Cherio. Sisi wakwenda kuna maiza. Koma kazi. Chichi. Kale, mukkiriza ayingira. Bwejangu. Yandiya kyosibo. Ndi wano okulaba omusajja yanzibako mukazi wange. Mukazi wo?
nkuwadde eddakiika ng'ofulumye ate mmwe temuddamu kukkiriza Kasiyoni okuyingira mu luggya lwa bba wange. Kasajja mwekwe ngenda kukomawo mukama wasiyatwalira mukazi wange mujja kumumpa. Kasujja. Jangu wano ewa muzeeyi kati. Nze yona. Yona. Ndaba siraba. Yenze baba. Bana inga nsanyisa okulaba. Kale. Muganda wange. Onya dola. Soko wefa. Bana soko labe wofanana. Nabaka gatto. Muganda wange nsanyisa okulaba. Kale bambi. Wazeddi. Nange nsanyisa okusanga. Wazeddi. Nakajja kati. Koze. Obo wala mbuse. Ndi mugagga kati. Muganda we Kasujja. Soko labe simu zokwata. Ino muna okutuuka okuyita. Sibirungi. Ate kiki? Sibirungi. Kiki? Olaba abantu awo. Ndabawo. Awo ku muyembe. Walina okubawo akayumba kange. Muto wange Ndawula namuweereza ssente okumala emyaka 10. Oba alina we yakuzimbira ewalala. Ye muganda wange aliwa. Ndawula. Ate nina bameka. Ndawula. Kankutwale gy'abeera. Oli kati yafuuka bifeekeera. Bifeekeera? Binyonkondo. Sente. Muto wange. Yafuuka bifeekeera? Bifeekeera. Ntwala akewo. Kankutwale gy'abeera nawe ojja kwerabirako. Kino ekyalo kyaffe tetugenda kufuna muntu akulaakulanyiza kyalo kyaffe mulala ffe tulina okyekulaakulanyiriza n'ekineewuunyisa muzeeyi byekwaso ng'atunda ekibanja nga tekuli kaasayinzi kuli atunze ani yabaddeyo nabaddeyo wabaddeyo yakuwadde ezaffe nene ekirala tuli wano
naye ensonga ki etuyisiza ensonga etulese wano nga nkulu ddala omwana waffe oyo ndawula endawulo ono alina ensonga zaagala tuyitiramu ndawula abakulu bagambye sipe speciosa ikale munange ikale nyabo njegaliko bambi kakuze bambi ate ndo kasomesa otegedde mbadde nkyabaka kireyaziza nnyo omukisa guno nemukadde okugera kuno guys nate mwesinye kuba munange ekiko temwagala zituulamu nga simirwako nakinjukira ogagawale mutwe omukono ogugaba gusigale nga gugaba ako katono katono nnyo kasuna nnyo kutumidemu naye wabula singa munyambako ne mufuula omukulu w'essaza lino ekiki ekyo tekisoboka ekyo tekigenda kubeerawo kufuuka mukulu wa ssaza kijje mu ndowooza zo yensonga lwaki otweweesa buno obusente kyoyagala agende ffe tuzigabana ate ekirala togenda kufuuka mukulu wa ssaza wano ekyo kyolowooza ebyo kifuwe fufululu bwefu tekijja kusoboka nze kivula ane w'omugagga ndawula we wano wewane w'omugagga tonyingiza maka g'abantu wewane w'omugagga ndawula wano ndawula wewano maka g'abantu wewano wewane wa muto wange wewano ensonga yandabira mugumba sirowooza nti ng'amayinja waaganya okutweyo abalala banyikiriza sente nalwewuba wali sente tewali kigaana naye mayinja meewe talina kyokka bamuwa yeesubika naye endawula yandibadde yeesiba bbiri kubanga abantu b'oku kyalo kyo ennamba ennene eriyo kituufu ndawula ayina pulaani ya buli kimu ndawula ayina pulaani kuzanya n'okuzanyamu ndawula nze mumanyi ndawula aliwa kusuubiza siri kuleka nze nawe lubeerera terikuda mabega fukamira nensaba mukama okunywereza gy'oyita waleme kuba wakuntwalira basinga buli kimu bakulwanira naye nga tobafaako olw'okubonyina
baby we balenze kumatira kusuubiza obutakuleetera nakwekyusa ne bwe ndizikola ne ziwera ata siri kwerabira mazima ondaze nti nosobola obutandika nogenda n'abaabayina tagende bulaya nkole weziwera nzire kumira omutima nange ngukukumire tagende bulaya nkole weziwera nzire kumira omutima nange ngukukumire yawadde nasoma wana emirimu gyabula tangende bulaya kuteyo njira ntuyana omwagalwa nkutuseko buli kye weetaaga osanga nange mbeera mu